Ngegwanga lieti kekele mkolo gwensezi chakure zegata mchimina chigi 77. Wamuno lukunga narwa namo kugendo kuinidie mnyonyo. Ebintu binje bitere duao kuzapo yeso lukunga naruno. Okutambula obulungi. Kuzimu kungereza okutereza vye kwendu kuduru ente lugenda balukirizi wakaba ntubalu batu boka. Uraba kule mbezi bandu baluku sengu dindala. Omulino rendeje. Katorua lila batuza kucharo ndeje lupugumu. Ngeruamu na bakule mbeze wabe kusana bakungu kuwa kuminisipa ya machi ndi saba gabo. Batega soro chiko kusoro kuwa ganye bilo ozo. Kungeri ya kwete kate kamu. Ngaba genjiba ingide guanga. Wasana na watasana. Kuwa chitufu tukule la mkubo. Ne wali wa wanto wa muola banti. Ene moto kompida weguva kwepe kubo guti. Omuntu akule la utawona. Sasi ya bambi. Kumuba guba. Obla mbatege tege vichi. Kumuunji. Yuno abega manti abantu abatubagala kuki nekiteekako mubajja kuki neyalaga manti soket kolonji soket kolonji mubimu kubiteso byabakulu mulimu ekyabasubuza okuva ku ngudozo lwebakolera lwaki limita 10 wamuno kusiga ebizimbe byabwe bwaki bawakanyiza nga balabanga bo bebaze okubaganya we bakolera katubuze omuntu wa wansi pawaine mirimu ja peja wansi abasubuzi balomboze nnaku gye baze bayitamu nga ne bwe beebuuliza oba bagenyi abajja bamugaso nnyo okusinga bo bannansi kibuuzo kyange kiri nti mutugambye muyina mita ze mukomako okutuwa obuyumba bwaffe tukuteekeko bwe mumpima mita ne mumwamba neyongereke emabega landirodi wange naagaana okumpaawo sita waka babakulembeze babe nga bakulembeddwamu kansala wa Lubugu mu Kayongo Matini bategeeza nga gavumenti bwe tagenda kugoba muntu yenna ku kkubo wabula baagala beetereze bwetereezi nga bagenyi tebannatuuka. Tetuwalaza mpaka nti ekiragiro kya gavumenti nedda tebalina kuvaawo. Yaleeta directive netunnyonnyola nga naawe okiraba emmotoka zigenda beera nnyingi ku nguudo zaffe zino. Ntebe road bagenda muziba. Kitegeeza abantu balina okweyongerayoko. Mitaazi ze baali basabye 15 n'okudda waggulu twakitunulamu nga nnyingi. Netusaba bakama baffe. Tusaba mujje kugula awundi mutukenderezeko ku bwavu bwa mita tutekeretekera abantu wabadde ono okwansiganya ebisongovu wakati wamu kwabadde bateesa mu kifo kino ate nga simu bawangaalira ono nga yegatiddwa akamyuka meya munisipaali ya Makindye Ssaabagabo Kansala Moses Kadaala batunyedde amakulu g'abagenyi bano eri eggwanga n'ekitundu kyabwe. Nsuubira ba head of states abasoba mu nsanvu aba presidents ne ba prime minister kati abantu abo babeera batambula n'ebisawo bya dola eze sente sigala muki mu ggwanga ate eggwanga tulina kibayita esente nga bwetambula saturation of money oba currency esente ezo bwezibeera mu community zituyambako okulaba nga buli kimu kitambula buki bulungi. Abantu bafa bakolera ku kkubo tubakubiriza buli lunaku okubeera abayonjo era we tuviira wano tugenda kuddayo tubanyonyo tubagambe mwongeremu okwetereza bobo ine ekimeeza kisiigeko kiteekeko kapeti baakuba okiddaabiriza tulabe nga tusigala mulimo guno nga tetunyigiriza ekkubo tetuliyingiddeemu abatugulako tebabatomera ezipaakinga zina we zipaakinga nezitambula zina we zitambulira okusinza ku nkiiko ezigenda okubeerawo za kutandika mwezi gwa November omwaka guno Oreda zidemu, okutandika n'omwaka ogujja. Haruna Luwungula, Delta TV, Amasokulumu.